Mukama yeebazibwe bantu ba Katonda, Mukama yeebale omulungi abakuumye, atukuumye ffenna nga tukyali balamu, ekitegeeza nti atuwadde akakisa okubeera nga tukyali balamu tusobole okwenenya, tudde gy'ali, tutambulire mu butuukirivu n'okwenenya. Kubanga singa tuva mu bulamu bw'ensi eno, tuba tetukyalina akakisa, akakisa k'okwenenya kaba kaweddewo. Singa tuva mu bulamu bw'ensi eno, tuba tujja kubeera mu maziga amangi nga tuli awo ffekka ng'akakisa ke tubadde nako ak'okwenenya kaweddewo. Tutambulire mu butuukirivu n'okwenenya. Olwaleero nina akagero akatonotono kayinza okubaako ge kayamba eyo omuntu ow'omunda okweyongera n'okumanya ekiseera kye tulimu, ekiseera kino kye tulimu. Kuba waliwo ebiseera w'osanga nti ng'ekkanisa ya Mukama waffe Yesu Kristo, oba ffe abakristaayo oba abalokole, waliwo ekiseera bwe tuba nga tulina obubaka obw'enjawulo oba message gye tuwulira okuva mu basumba baffe, naye nga message eno kumpi efaanagana, ekiraga nti obubaka buno buvudde eri Mukama. Era mu kiseera kino obubaka tubuulira mu makanisa mangi, babwogerako, naye eri ggwe atannabuuliriza oba atannawulira ku bubaka buno, nange kamugabaneko naawe obubaka buno bwe tulina okuwulira mu kiseera kino ddala ekkanisa. Obubaka buno bukwata ku biseera ebibi era ebiseera eby'enjala bye twolekedde, ebiseera eby'enjala bye twolekedde mu bbanga eritali lya wala. Guyinza okuba omwaka oba emyaka ng'ebiri oba ng'esatu, naye ng'ekiseera kye twolekedde kiseera kya njala. Enjala nno eri enjala gy'oyinza okugamba nti katugambe tetunnagirabako na maaso gaffe. Kubanga tubadde tumanyidde enjala ey'okugamba nti omusana mungi, ebirime omusana gubyokera mu nnimiro, tetukyasobola bulungi kufunamu mu ebyo bye tulima. Naye ate enjala egenda okubaawo y'enjala eri etuusa okulwanyisa abantu oba okwekalakaasa, enjala etuusa muliraanwawo okujja ggwe ng'olina emmere n'alwana naawe akuggyeko emmere oba n'akola olutalo akuggyeko emmere, abo abatalina ne balumba amaka g'abo abalina ng'abantu banoonya bulamu kubeerawo. Yeyo enjala gye twolekedde, enjala ekika bwe kityo, enjala ey'okutuuka nga mu nsawo olina ne ssente ezigula emmere, naye nga n'ogenda mu restauranti nga teri mmere, nga atunda emmere mu restauranti yagenze kunoonya mmere naye n'asanga mu katale nga teri batunda, n'ow'omu katale gy'asuubula naye n'agenda n'asanga nga nabo tebalina baagenze kunoonya mmere. Enjala y'ekika kino gye twolekedde, enjala y'ekika kino gye twolekedde, y'ensonga lwaki mu kiseera kino tulina okwetegeka, y'ensonga lwaki oyo akola bizinensi ng'osuubira okuteeka mu kintu ssente nnyingi, ng'osuubira okufunamu oluvannyuma lw'emyaka esatu, ena, etaano, kyalibadde kirungi oleme kweggyako ssente, obeere ne ssente, oleme kweggyako ssente kuba ekyo ky'oteekamu ssente kyangu okwejjusa. Era kino kye kiseera abo abakulembeze mu bitundu eby'enjawulo okukubiriza nnyo abantu okuteeka ssente oba okuinvestinga mu kulima oba mu kulima emmere oba mu bulunzi. Era kino kye kiseera naawe ayagala okufuna looni, looni gy'ofunye kyalibadde kirungi ogiteeke mu byakulima. Omuntu yenna mu kiseera kino nga mazima ddala obuulirwa omuntu kigambo kya Katonda ng'ekintu ekyo kya bwa Katonda, obubaka buno oteeka okubanga oba tonnabuulira onaatera obuulira obwefaananyiriza we buti. Agenda okufuna looni, ssente ziteeke mu byakulima, ssente zitereke mu byakulima. Era kino kye kiseera kabeere musumba, katubeere ffe ababuulira enjiri, tulina okuteeka ssente mu byakulima, tumanye nti tulina obukuumi obw'emmere. Emmere erabikako si ssente enkalu, emmere erabikako gye tulaba, emmere ey'okulya. Kino kye kiseera emmere erina okubaawo mu bungi. Kino kye kiseera kye tulina okumanya nti
ekiseera ekijja mu maaso weewaawo abanoonya emirimu bangi, naye ekiseera kigenda kutuuka ng'okunoonya mulimu si y'ensonga, naye ng'ensonga kufuna ky'oteeka eri mu lubuto ekyokulya. Ekiseera kigenda kutuuka nga ku dduuka gy'obadde ogenda n'ogula emmere ng'olina ssente nga teri mmere, mu katale nga teri mmere. Ekintu ekyo bwe kityo bwe kigenda okubeera. Bannabbi ba Katonda bangi mu nsi yonna baatandise dda okulangirira ekintu kino. Tweteeketeeke, oyo atabeera nk'omukyalo kino kye kiseera ogenda obeeko kantu k'osimba, ogenda obeeko ekintu ky'okola. Kino kye kiseera. Enjala eno egenda okubeerawo, egenda kuviira ddala ku mafuta. Amafuta gano twamanyira nti amafuta oluusi ebbeeyi erinnya ne tufunamu obuzibuzibu, naye kati ekigenda okubeerawo, amafuta abo bennyini abagatunda bagatunda lwa kubeera nti bizinensi bafunemu, naye bagenda waliwo ekigenda batuukako kye batasuubira, balabe nti bizinensi tekyafuna bagiveemu. Amafuta gabe nga geetaagibwa naye bajja kuva mu bizinensi olw'ekyo ekijja okubaawo kye batasuubira, bave mu bizinensi badde mu kintu ekirala. Tuleme gaabugambye nti amafuta gabuze, tulinde gajja kulabika oluvannyuma lwa wiiki, emmotoka zaagenze kuleeta oba ekintu bwe kityo, naye bagenda kuba bavudde mu bizinensi eyo nga ssente bazitadde mu kintu ekirala ekijja okuba nga kifuna n'okusinga amafuta. Oli waddembe okuwakanya ebintu bino naye ng'obiwulidde. Oli waddembe obbiisaamu amaaso naye subira, oteekwa okuba biwuliddeko dda oba ng'onaatera obbiwulira. Kino kye kiseera okubeera n'obukuumi obw'emmere. Kino kye kiseera n'okubeera ddala n'emmere kwegamba nga nnyingi, abo abalina amataka nga balina obusobozi okulima. Kino kye kiseera bateekeko emmere mu bungi. Kino kye kiseera bateekeko emmere mu bungi, ng'emmere eno tebagirima bulimi lwagamba nti bajja kutunda bagyemu ssente. Ne buge ekiseera kigenda kutuuka nga emmere awali emmere bwe bukuumi, ng'omuntu okuwulira mbu egindi balima emmere bweti bweti ne bweti, ng'abantu bonna bagenda kuddukira eyo nga bamanyi weewali obukuumi. Ekiseera kigenda kutuuka nga tewali mmere, ng'omuntu abuuza bubuuza nti mpozi wa gye balima emmere bweti ne bweti, mpozi muwogo bamulima wa, mpozi obumonde babulima wa, buli omu addukira eyo nga ssente tezikyalina mugaso. Era buno obubaka mwabuulidde dda abangi abasinga. Bannabbi ba Katonda bangi mu nsi yonna baatandise dda okulangirira enjala ejja, ate tegenda kubeera mu eyo ensi yokka gy'olimu, kigenda kubeera mu nsi yonna, kuba ensi yonna amafuta nga bwe gakola mu nsi yo ne mu nsi endala era gwe mugaso gwe gumu, era yonna kijja bakosa, ate kigenda kusinga kukosa ez'ensi abamanyira okugula emmere okuva mu nsi ez'ebweru. Bo ate kigenda bakosa nnyo, ate waakiri bajja gamba, ate waakiri ensi eza Afirika beesiimye kuba baamanyiira okubeera mu mbeera eyo kwegamba eyeefaananyirizaako bw'etyo, ng'emmere teriiwo mu bwangu. Kino ekiseera kijja kutuuka nga oyo mugagga yeegombe oli omwavu eyamanyiira okukekkereza, oluusi n'alya kimu, oluusi n'anywa kyayi n'afuna kyaliirako. Kye kiseera kye twolekedde, ekiseera kigenda kutuuka abantu badduke emisinde okugenda mu byalo basimbe emmere, basimbe emmere nga balabye ekigenda mu maaso. Oli waddembe obbiwakanya naye nga owulidde, oli waddembe obbiwakanya naye ng'owulidde. Kino kye kiseera kazibe bbanka bawe ennyo looni abantu abateeka ssente mu by'obulimi. Amafuta ge tubadde tulaba ekinaabaawo mujja kiraba, bajja kufuna ekyo kye badde batasuubira. Abali mu ezo bizinesi ez'amafuta bennyini be bajja okukyusa bave mu ezo bizinesi nga balaba tezikyafuna, ng'ekintu kyonna we kibeerawo nga kitunda naye ne kivaawo nga tekisuubirwa nti abantu baliva ne mu bizinesi bweti ne bweti. Era kijja kwewunyisa okulaba nti ate wazzeewo ekyamaguzi ekirala ate ekifuna okusinga amafuta, abantu abave mu eyo bizinensi. Kati ffe bantu ba Katonda kino kye kiseera twetegeke, kino kye kiseera twetegeke ne we bakkanisa esobola okufuna ettaka ne batandika okusimba emmere, ne batandika okusimba emmere. Abantu ba Katonda kino baakitegedde dda, era abamu baakitegeera nadda nnyo, ng'abamu tukitegedde na kugamba tukitegedde na leeti, abamu baakitegeera ddako
Katonda akibamanyisa dda nga bamu tukitegedde kwigamba sireti naye nga naffe tufunye akakisa tukitegeereko. Kino si ekiseera eky'okweggyirako ddala ddala ssente n'oziteeka mu kintu nga ddala ddala ebintu ebitwala emyaka ng'osuubira kufuna mu myaka ena, myaka esatu. Kino kye kiseera eky'okutereka emmere, kino kye kiseera ky'okutereka emmere bantu ba Katonda, bakristaayo, oba obiwakanya, tandika okubuuliriza mpola naye ng'obuuliriza mu bantu ba Katonda. Tobuuliriza ebyo by'osoma mu mawulire oba oluusi by'owuliriza ku leediyo, buuliriza ng'obuuza bantu ba Katonda, ojja kumanya ekituufu. Kino kye kiseera eky'okwetegeka emmere, kino kye kiseera eky'okwetegeka. Ekiseera kijja ate ekijja okubaawo abo abaana ababalina kye beeterekera nga baategeka emmere, bali abatalina tebagenda bawa mirembe. Kwe kw'okuttibwa okujja okubaawo ng'abantu batta bafune ekyokulya nga bamanyi nti emmere eri wali, bajje nga baagala kugibba bubbi era okulwana kubeewo ng'abantu balwanira kyakulya, banoonya kye bateeka eri lubuto. Kati enjala weti ebadde tennabeerawo, naye kyekyo kye twolekedde. Enjala bwetu kyekyo kye twolekedde era ke kamu ku bubonero we kinaatuuka mujja kwongera okutegeera. Ke kamu ku bubonero obulaga nti ddala tuli mu biseera ebisembayo, tuli mu biseera ebisembayo. Tutambulire mubutukirivu n'okwenenya. Mukama agenda tukolere kkubo. Tambulira mubutukirivu n'okwenenya. Mukama agenda kwongera okukolere kkubo, agenda kwongera tukolere kkubo. Katonda tuleme mutwala nti Katonda kye kimu ku ebyo ebintu bye tulina kwegamba olunaku olusu n'okiwaayo obudde katono n'osabamu. Katonda kwegamba ye yekka kye kintu kyokka kyokka ekisobola otuwa emirembe n'essanyu mu nsi eno. Yekka y'ensonga lwaki mbeera nga mbabeera ng'osaba mu mutima. Oba tosobodde gamba nti olunaku kansabe emirundi ena, kansabe emirundi etaano, kansabe emirundi bwegiti. Beera ng'osaba mu mutima mu budde bwo obw'eddembe ng'osaba Mukama, Mukama nzigyamu ebyotayagala, onteekemu omwoyo gwo, okwagala kwo n'obulamu bwo. Kisabire mu mutima muli ne w'oba nga olina by'okola osobola okuba ng'osaba, kyemanyiize olwo oba osaba. Tubeere nga tubuulira ekigambo kya Katonda n'obwenkanya, nga tubabuulira Katonda mwoyo, ng'abantu be tubuulira tubaagaliza okugenda mu ggulu, nga tetubabuulira olw'okubanga tulina ekintu kyonna kye tubaagalamu, naye tubabuulire nga tubaagaliza kugenda mu ggulu. Ng'okimanyi omuntu gw'obuulira enjiri leero enkya asobola okuva mu nsi, oba gw'amubuulira enkya osobola okuva mu nsi. Kati kwegamba obuulira omuntu nga tosuubira oba nakuddamu namusisinkana ekintu bwe kityo, ng'omanya akakisa k'enfunya omubuulira kamubuulire buli kimu. Tubuulire ku bintu nga rapture. Rapture eyogerwako nnyo mu Bible. Wetunuulira 1 Thessalonians chapter 4 verse 13 ne 18 boogera ku rapture. Bwetunuulira ekitabo kya Mark chapter 13 verse 26 ne 27 boogera ku rapture. Rapture ntegeeza olwo lunaku Mukama waffe Yesu Kristo lwagenda okujja ku nsi akome waggulu mu bire, abo bokka abatambulira mu butuukirivu n'okwenenya be bajja omulaba. Kyekyo kyogerwako 1 Thessalonians chapter 4 verse 13 to 18 ne Mark 13 26 to 27. Abo bokka abatambulira mu butuukirivu n'okwenenya be bajja omulaba. Kati we banaamulaba abo abaafa nga bali mu butuukirivu n'okwenenya be bajja okusooka okuzuukira, bagende mu bbanga babeere naye. Kati naffe abanaabeera ku nsi nga tusaanidde nabo bagende waggulu mu bbanga naye. Naye abantu bonna ab'ensi abalala tebalina kye bajja kulaba. Bo bajja kulaba bulabi nkeera ng'abantu bangi bagamba abantu baffe baabuze, ono ng'awaaba mu nsi yonna nga bagamba abantu baabuze. Awo omukulembeze w'ensi gye balowooza nti yesinga ensi zonna wajja okuvaayo agambe twategedde ekizibu kyabadde w'ekiti ne w'ekiti, abantu be tutategedde ba alieni bavudde ku nsi gye tutategedde, planeti endala be baalina tekinologi eyatutta abantu abo be mutaalabye, kumbe Yesu atutta abantu be. Olwo agenda kuteeka obusungu bwa Katonda ku nsi, yeyo gye tuyita tribulation. Tribulation yeyogerwako mu Revelations
okubikkulirwa chapter 7 verse 14 era ye yeyogerwako mu kitabo kya Mark chapter 13 verse 19. Tribulation, awo Mukama ajja kuba ateeka obusungu bwe ku nsi ekibonerezo olw'ebyo ebyonoono kuba ajja kuba amaze okutwala abantu be abasaanidde ate mu kutwala abantu be agenda kutwala n'abaana abato bonna n'abantu abaana ababalina embuto mu kiseera ekyo zonna zigenda kugenda Mukama azitwale alyokaawo ekibonerezo ensi eno olw'ekyo ekibi ekisusse ekigenda mu maaso. Era kyekyo ekiseera we tujja okulaba ebintu eby'enjawulo ku nsi eno okwetta, okwekalakaasa okutabangawo. Era ebyo bye tusomako mu kitabo kya Joel chapter 2 verse 1 to 17 we bijja okubeererawo ku nsi kuno. Entalo ezijja okubaawo. Era akabonero Mukama yakatulaga bulungi nnyo era ze akalaga bannabbi be bangi. Kasita tuliraba olutalo wakati w'ensi gye bayita Isirayiri n'ensi gye bayita Irani. Ako kabonero k'amaanyi nnyo nnyo nnyo. Bangi bajja kutuuka babuuze naye Katonda ali ludda wa ddala Katonda gy'ali? Naye nga Katonda gy'ali? Naye nga ekyo kibonereza kirese kijje ku nsi olw'ekibi abantu kye bakola. Ekibi ekiri mu nsi. Ku nsi tekuli mutuukirivu naye osalawo n'otambulira mutuukirivu n'okwenenya n'ogondera eddoboozi lya Mwoyo Mutukuvu eryo eriri mu ndamu gwe erikulaga ekituufu n'ekikyamu. Mukama akulaga ekkubo naye nga gwe olina okusalawo. Endwadde nnyingi ze tulabye ku nsi ezize ezitalina ddagala naye endwadde zigenda okujja ate ze tutalabangako ddala mu kiseera ekyo Mukama ng'awa ekibonerezo ze ndwadde ezo z'owulira eruma omuntu n'afuuka nga atambula aluma abantu banne ng'amaaso gakyuse nga wona alaba omulalu naye nga walabira oku muntu amuluma bulumi aluma muntu munne n'amannyo kati ate oba obulwadde bujja kuba bukwata nnyo ng'omuntu ekintu kyonna kyakutteko waabadde wasiriza naawe n'osoga omukka kati bujja kulanda nnyo mu nsi yonna nga abantu baluma bulumi bannaabwe nga teri ngeri gye beetaasa. Eyo tribulation mu makyakyi tulina okubuulira ku bintu ebyo mwebiri mu Bible ebintu bya ddala abantu babuulire ku ggulu. Mu ggulu ye waffe gye tubeera we bwakabaka bwa Katonda. Abantu babuulire ku Mwoyo Mutukuvu. Mwoyo Mutukuvu yatulaga eky'okukola. Ebintu bino biri mu Bayibuli. Tubuulire enjiri bw'etyo. Ekiseera kiweddeyo. Ekiseera kiweddeyo. Mukama waffe Yesu Kristu agenda kudda. Mukama waffe Yesu Kristu agenda kudda. Abantu babuulire nti singa kigwawo Mukama Yesu Kristu ekintu ekyo ne kigwawo n'olaba ng'osigadde okyayina akakiseera okakkiriza Yesu Kristu naye mu kiseera ekyo singa Yesu atwala abantu be ne weesanga ng'osigadde akakisa akanaabawo wagenda kuba tewali ate Mwoyo Mutukuvu. Kati ojja kuba olina kusalawo mu mutima gwo n'oganze ngoberera Yesu Kristu ebinaabawo ku nsi bye banaabalagira mu mawulire ku rediyo bye banaabalagira mu kiseera ekyo n'omanya nze ngoberera Yesu Kristu kuba mu kiseera ekyo ensi yonna ejja kubeera omuntu omu. Wajja kuba omukulembeze w'ensi ajja gamba banne kati okuwona ebizibu bino byonna twegatte tubeere omu tusale amagezi. Kati mu kubeera omu wajja okujjira omusajja oyo ow'ekibi gwe ntera okwogerako. Omusajja oyo ow'ekibi ajja okujja mu kifaananyi kye tumanyi ng'ekya Mukama waffe Yesu Kristu. Ekifaananyi ekyo kye bakuba kalenda. Ekifaananyi ekyo eky'ekibumbe abamu kye bafukamirira ne basaba nti oyo Yesu Kristu. Omusajja oyo ajja kujjira mu kifaananyi ekyo naye nga mulimba nga esitaani yennyini. Abagambe Yesu Kristu era bonna bamusinze era bonna abagatta ab'amadiini bonna bonna agali mu nsi era abagamba atayagala musinza oyo alina kuttibwa aba ajeemedde Katonda ensi zonna zikkiriziganye era abanoonya abakristaayo batta ebeere nga poliisi na magye ag'ensi yonna kuba bajja kuba manyi kati Katonda ali nabo era yabalagidde eky'okukola. Ebintu ebyo banna ebijja kubaawo. Era ekiseera ekyo abantu bonna wajjobateraako akakabonero ke tusomako mu Bayibuli 6:6 ng'ate akayina tasobola genda mu dduuka ggula toyina kyoyinza kukola toyinza genda mu ddwaliro toyinza na kulinnya mmotoka nga basooka kulaba oba olina akabonero akakalaga nti okkiriza Katonda oyo gwe bajja okuba nga bali naye ku nsi anaye ajja kuba sitaani. Kuba Katonda ajja kuba atutte abantu be bonna abaali badde balabula abantu Katonda ajja kuba batutte.
kati oyo anaaba asigadde naye nga yabuulirako ajja kuba alina kukkiriza Katonda we, ate mu kiseera ekyo okukkiriza Yesu Kristo ojja kuba olina kuttibwa. Ajja kuba ekiseera ekyo ajja kuba alina kuttibwa. Y'ensonga lwaki tulina okuba nga tutambulira mu butuukirivu n'okwenenya. Mukama amala okutwala abantu be abaana basigadde ku nsi okwogera obwogezi nti okkiriza mu Yesu Kristo oli Mukristaayo, ate nga bo bamanyi nti ekiseera ekyo Yesu bajja kuba bali naye Mukama waffe, nga kumbe Sitaani abalimba. Ekiseera ekyo ogamba nti gwe okkiriza Yesu ate oli oli gwe bamanyi bajja kuba balina kutta bussi, naye mu kutta okwo awo ojja okutwalira obulokozi. Kati kyekyo lwaki ekiseera kino obulokozi kumpi bwa bwereere. Ekiseera ekyo ekizibu tekinnatuuka. Mukama Yesu Kristo atuwadde akakisa ku kiseera kino, tumukkirize tumugoberere. Eno ensi bwe tugirowooza si bwe egenda okusigala. Eno ensi obulumi n'okwegaana okwonoonebwa ensi kukyagenda okubeerawo. Tukyawulira ebintu ebikyamu bingi ebigenda okubeerawo, ebitta abantu, ebitiisa, enjala, musisi, ebintu ebingi, amazzi agatwala abantu, ebintu bingi bikyabeerawo ku nsi. Abantu bajja kubuuza naye Katonda ali ludda wa? Katonda atulabudde okukkiriza Yesu okwangu kwa ssaawa eno, naye gye bujja bijja kuba bizibu nga tewali wadde muntu ku nsi abuulira enjiri. Ng'ekyo kye wawulira kye kikweyimirira era ky'ojjukira era ky'otambulirako. Y'ensonga lwaki mu kiseera kino ffe tulina okubuulira abantu, abitutte atabitutte kiri edibo. Oyo abitwala Mwoyo Mutukuvu amuyamba n'ayongera omunnyonnyola ensonga ezo. Oyo abiganye mu mutima gwe bisigalamu, ku kiseera ekyo ajja alina ebintu by'ajja okulaba, ajjukire nti nawulira ekintu kino na kino, ekitegeeza kendabye kino kiri kyekiddako. Mukama abakuume banne, twetegekere emmere, twetegekere emmere, tuteeke sente mu bulimi.